Omuyimbi Big Size Bebe Cool okuva wali mu Gargamel avuddeyo n'awaana Bobby Wine bannayuganda ne beewuunya nga okimanyi nti embiranye y'amaanyi wakati wa Bobby Wine ne Bebe Cool kampuzi n'ebbiri zeetwala. Wabula mu statement ye Bebe Cool agamba nti Bobby Wine golaba oyo asinga Diamond Platinums sente ate amusinga n'endongo amusinga ennyimba amusinga ne sente. Bebe Cool okwogera bino mukimanyi bulungi nti emabega kwawo Bebe Cool yavaayo n'agamba nti yeewuunya bannayuganda naddala abo abali mu media okuvaayo ne bahypinga Diamond Platinums mu Tanzania nga bagamba nti waamaanyi yasinga endongo mu East Africa yasinga sente mu East Africa. Bebe Cool n'abeewuunya n'agamba nti tuyina abaana balina talenti mu promoting talenti y'abaana bamwe abannayuganda temubuukira bya Batanzania. Era Bebe Cool yavaayo n'agamba nti ye asinga Diamond Platinums buli kimu amusinga sente amusinga n'omuziki ogw'amaanyi era amusinga n'okukola videos ez'ebbeeyi. Era Diamond naye aliko ka video keyafulumya ngalaga Bebe Cool nti Bebe Cool nze tonsobola ndi mazi mawanvu. Era mwalaba ka video aka ka trending aso big time nga Diamond alaga mamoto kagaina gebeyi swimming pool enyumba eyebeyi. Abantu nibalooza nti Bebe Cool akiriza nti akasajja kamusinga. Wabula ate Bebe Cool agamba nti no akasajja just ka living a fake life. Mweche mutamanyi ka living a fake life na efe tu living a real life. Era Bebe Cool weyasinzide n'agamba nti Bobby Wine asinga Diamond Platinums amusinga sente ate amusinga n'endongo. Bannayuganda ne beewuunya esonga lwaki Bebe Cool akyogedde. Kubanga nga bw'okimanyi nti Bebe Cool buli lwavaayo n'ayogera statement ku Bobby Wine aba amwogerera bibi byokka aba amuvuma abamuyita kadingo agamba nti oyo talina kyayina bingi byayogerera Bobby Wine. Naye ku luno abantu beewuunyiza okulaba nti avuddeyo n'ayogera ekintu ekyamakulu. Era abantu abamu bwe basinzidde ne bagamba nti Bebe Cool kati akuze. Bagamba nti Bebe Cool akuze takyali mubiri eri nga bw'okimanyi nti ye Bobby Wine yali yabivaako wadde beef yaliwo naye yali yabivaako kubanga essaawa zino mukulembeze w'abantu afokasinga ku bizibu ebiruma bannayuganda ye yali yabivaako naye nga Bebe Cool alemeddeko amuwalamba naye nga Bobby Wine tamuddiza. Era esonga lwaki bannayuganda bagambye nti Bebe Cool kati akuze takyali mubiri eri ebyekito mujjukira bulungi era emabega kwawo yagamba nti omuntu avaayo n'alumba famire ya Bobby Wine agamba nti naye aba agenda kulumba bubi nnyo agamba nti kiba kibi kiba kimunyiza agamba nti tayagala muntu awalamba famire ya Bobby Wine. Eyo statement yagikola emabega kwawo era kiraga nti ennaku zino Bebe Cool kati aze akula kati takyali mubiri eri ebyekiyaye yaye ebyokwogerera Bobby Wine ebigambo ebibi kati at least more respect. So wabula esonga zo bwezityo bweziri naye Bebe Cool agamba nti temuhypinga Diamond Platinums naye esawa zino nze njaga kugamba nti mu East Africa esawa zino music industry ye Tanzania ekulira ku speed ya yiriyiri ate Diamond Platinums akoze kinene nnyo okulaba nti music industry ye Tanzania ekula kubanga Diamond Platinums yayingira akazanyo kano nakakyusa nakyusa vibe era bana bangi beyaleeta ba Rayvanny ba Harmonize era beyaleeta nabo esawa zino baamaanyi mu music industry ye Tanzania. Esawa zino bakulira ku speed ya waguru bobo comparinze ku industry is a music mu East Africa, Kenya, Tanzania, Rwanda ne Uganda. Esawa zino Tanzania ekulira ku speed ya waguru era Diamond obo ino kumuwa credit era e Tanzania Diamond bamuwa credit ya maanyi okukyusa akazanyo ka bongo flavor music. Omusajja ono asobodde okutunda esi yaabwe mu bongo flavor music era bana bangi abamukopye nabo ne basobola kubanga bakimakinga yesonga lwaki bamuhypinga. Era ne wano tokaona akasajja kakuba endongo ne bwewekwekawa endongo eba egenda kusangayo era kati tonenya ba DJ oba ba presenter ba wano Uganda nti bamuhypinga akasajja kalina endongo. Omuziki bobo okoze omuziki nga gw'amaanyi bali ne bebagulwanyisa era gutambula ne gupenetratinga continents. So yesonga lwaki akasajja kaamaanyi kagenda mu UK kagenda wa kakola concerts ez'amaanyi. So Bebe Cool obo inokiriza nti akasajja kabasuseeko wadde Bebe Cool yavayagamba nti Diamond Platinums akyali muto mukazanyo kubanga esawa zino wenjogerera Diamond Platinums ayina emyaka 32 Bebe Cool ali mu myaka 44 era Bebe Cool agamba nti nakayimbira emyaka 2 nga ndi ku MIC nga nkasuka raga. Diamond tanaweza na myaka 15 mukazanyo lwaki mumuhypinga okusinga ffe mutuwe respect tuli ba legend. Ye Bebe Cool Big Size okuva wali mu Gargamel wabula esonga zo bwezi tiwezikyali The Buzz UG nafe wetuli amanya MC Morio UG gwatana bakusubscribinga
subscribing onyigene kwa deka notification osobola kubanga ofuna updates zona nawo oina opinion yo genda mu comment section o commentinge.